submissions from the state. IP Abula Emmanuel Wilson nga musirikali wa polisi alikobule mu yazo musango gwo kutte omwana ngina kuzo mwezi mukago mwezo gwe 11 mu mwaka 2021 mu bitundu bya nali housing estate mu municipality ya Kira mu district ya Kiso ngano jibali basula ni basirikali banne. IP Abula yafuna oluyombo wakati we no ne musirikali munne Kopolo Muonda Joelo na abafamilia ye chavira kono kutandika okutulugunya abana ba Muonda sako na babe nyine beyezalira okusinzira ku bujulizi waletedwa oluddu mu maaso g'omulamuzi nga lukulembeddwa mutuka Mushaba Ameria nga bano baleeta abajulizi musanvu. Abajulizi bano bategeeza kkooti eno mu maaso g'omulamuzi Margaret Mutonyi nga Abula bwe yatugumbula omwana ono n'amala n'amuwanika waggulu ng'akwesa ennyota ye ya yunifoomu eya poliisi. Ono okutuukiriza ekikula kino yakikola nga maama w'omwana ono w'emyaka 9 namwege Patience nga nyina Takali Lydia yaitaliwo ono naita omwana ono yali mu kusoma ebitabo bye n'amutuga era ebikolwa byonna omulamuzi Margaret Mutonyi bw'abadde awona ekibonezo eky'emyaka 5 nga gy'alina okumala mu kkomera agamba nti ono yalaga omutima gw'alina nti gwa nsolo. Constitutional Appeal Number 3 of 2006, where the Supreme Court decided that the death penalty, though constitutional, was not mandatory but discretionary. This Chibula case changed the sentencing regime in Uganda, giving the trial judge latitude of determining the sentence. Omulamuzi agamba nti ono bwe yaleetebwa mu kkooti talagangako kwekuba mu mutima ku kikolwa kye yakola okyokutta omwana. Abula Emmanuel Wilson bw'asingisiddwa omusango asobye kkooti okumuwa ekibonerezo ekisaamusaamu olw'okubanga aliko obulemu. Obula omulamuzi n'amutegeeza nti kino tekimutaasa nti ekyokuba nti mulema tekimugisaako musango kuba n'omusango gwe yakola tegwekuusa ku bulemu bwe. And the Land Defense Council in litigation. I have also considered the address of the convict before the sentence. Section 189 of the Penal Code Act prescribes death as maximum sentence for murder. This court is guided by the Constitution Bracket Sentencing Guidelines for Courts of Adjudication Practice Directions 2013. When it comes to the factors that aggravate or mitigate a sentence. Omuwabi wa gavumenti mu musango guno Mushaba Ameria asibye kkooti okusiba omuvunaanwa obulamu bwe bwonna bw'asigazza ku nsi wabula omulamuzi mu kuwensala ye asibye IP Abula Emmanuel Wilson emyaka 5 n'ayawulako ekiseera ky'amaze mu kkomera eky'emyezi 6. The time the convict spent in lawful custody at the time of sentencing by deducting the pre-trial time from the sentence imposed. He was first remanded on 17 November 2021 and released on bail on 27 May 2022. He therefore spent 6 months and 10 days on remand. His bail was cancelled on 28 March 2024, sending him back to remand, presented 8th of May 2024, which is today, which is 1 month and 11 days. The total time spent on remand is therefore 7 months and 21 days. Considering the gravity of the offense of murder, the manner in which it was executed, the need to protect children who are the future leaders of tomorrow, and the importance of deterring others from engaging in similar criminal conduct, the convict is sentenced to 50 years imprisonment, less the period he has spent on remand, which is 7 months and 21 days, leaving him with a period of 49 years, 4 months, and 9 days to be served.
mama omwana atakiri alidia abadde akulukusa amaziga agamente kimonereza ekiwere ddo mawabirwa tamatide nacho IP Abura Emmanuel Wilson alinenda ku 14 okukola okujulira singa abatamatide na kimonereza ekyo kyemyaka 5 koti kyemuwadde.